N'eddoboozi nze Ssenga Justine Atume, mbaagala nnyo mwenna abagoberera channel yange. Naawe buulirako munno nti genda ku YouTube teekamu Ssenga Justine Atume nannyinizo, ajja kuba nga afuna tunyumyemuko twemaleko stress. Ebintu ebyange kale bibeerawo nga bya lusaago nnyo, naye obeera ojjamu ekyokuyiga. Nebaza nnyo mwe mwenna abandaba, ababeera basoma oba ababeera mukuyita ku following, abeera ba following oba katuuse simanyi nendowooza kaze abeera ba following ye bwe naakaddamu nekwonoona, abeera bagoberera ebintu byange bye mba nkoze. Bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala, ate bagulizaako ku munno mugenda omanyi nti Ssenga Nantume aviirayo ne tufuna ebyokumanya ne tufuna ebyokuyiga. Kati neera nnyingidde kyensookerako ddala, sijja kubalimba, noonyereza ku ddagala erigeza obusajja, limbuze, siririna, temunkubira abaami, njagala ddagala ligeza busajja, temunkubira, siririna. Ekirala, abaami abasinga abaakatandika okwegatta abawala oba balenzi n'abawala abaakatandika okwegatta no ebyedda ebyaliwo ffe bye twasangawo, sijja gamba nti edda wano ffe tiyeba ndi mukulu nnyo ndi mu myaka 10, nedda, naye bye twasangawo edda abaami baffe baali tebamanyi bya bukyabali obwo, nga baami baffe bo bakola kuggumiza, ng'era yagamba nti omukyala bw'atakaba ku maziga ga ddala tamuta, omukyala ye bw'atakuba nduulu egoba mubbi tamuta, omukyala bw'atamala kunnyampa tamuta, omukyala bw'atamala kugenda ku buliri kuleeta bubi tamuta. Abamu bwe baakitwalanga, naye abamu baabagambanga nti mpola mpola ayiisa obusera era bbugubugu teguba muliro. Munnange ng'abaako ekansolingi gy'afuna ng'era agenda kufuna omubeezi, naye lwakuba ab'ennaku zino tebalina budde obwo. Omwana omulenzi edda yagendanga wa jjajjaawe azaala kitaawe musajja munne n'amukansolinganga ebintu, ne jjajjaawe omukyala era naye n'amuyambako n'amugamba, nkubuulira abakyala be batayagala mutabani, muzzukulu, mwami, mwami wange nze sirina bujja, mwami ogenda kunkubako ekibaati, naye kankubuulire abakyala be batayagala. Ono jjajjaawe omukyala n'abaako by'amubuulira. Omukyala tayagala kino na kino, omukyala tayagala musajja akweka waleke, omukyala ayagala nnyo omwami amubuulira buli kimu nti kino kigenda bwe kiti ne bwe kiti. Naye buli lw'obeeraawo ng'okweka nnyo waleti, omwami tobuulira mukyala ssente z'ofuna ku mulimu, omwami tokkiriza mukyala kukwata ku nsawo ye, omukyala atandika okukuggyamu obwesigwa era aba akutya na nnyo buli kimu ng'akwegendereza. Naye bwe muba nga muli babiri nga mukkaanya buli kimu mukikola babiri, omukwano gujja kugenda mu maaso era mujja kwagalana. Bwe muzaala abaana, naawe olina okusitula omwana, omwana abeerawo tabeera wa mukyala yekka. Oyinza okulaba omukyala ali wali ayoza bintu omwana akaaba, musitule fuka caayi omuwe omwana, gwe gwe bayita omukwano. Si kugamba nti gwe ojja kutula wali mu ntebe osajjalate. N'abazadde b'edda ssebo bajjajja abakyala ne bajjajja abasajja baabuuliriranga abaana bano ab'obulenzi abagenda okufuna ababeezi, naye eby'ennaku zino byaggwaawo. Kati bamugambanga nti bbugubugu si muliro, akwata empola atuuka wala, bbugubugu si muliro, agali awamu ge galuma ennyama. N'olwekyo omwana n'amanya nti omukyala bamukwata mpola, oba okitegeera. Ndowooza nga ayinza n'okuyimba akayimba ka Miss Henry, omukyala bamukwata mpola nnyo, mpola mpola, n'owange mukwata mpola. Miss Henry yonna gyo nze nno nkuyita Miss Henry, abalala oba baliyita ani, Miss oba ki, nze nkuyita Miss Henry, nkutumidde olw'okuyimba akayimba kaako era onsonyiwe. Kaakati munnange ekintu ekyo omwami n'ava buto ng'akimanyi omukyala amukwata mpola. Kaakati bo abamu baaleetanga zi mangwenu, abalala baagendanga mpola ng'era azannya akyanga akyanga. Kaakati abajjajja baffe abaagenda okutabaala ne bagenda e Mbarara baali bagenze kukola ki? Bingi nnyo bye baali bagenze okukola, babimanyi mu byafaayo ba mu history z'edda mubitegeera. Bwe baagenda ne bafuna ku bakyala b'eri, abakyala b'eri baasooka kulemagana. Omwami alwana guyingiza munda, omukyala alwana guggyayo guteeka kungulu. Omwami alwana kugenda munda, ekyavaamu era yamugamba ah naakuhema twalemana nti tulemaganye. Olwo agambye omwami titulemaganye, bye njagala si by'oyagala okole, gwe oyagala kukola bibyo. Kati abaami abataabanga na mputtu baayiganga n'amugamba nti aa Tukola kino, sooka kino kya waggulu, oluvannyuma ebyoyagala ebibyo ojja bigendayo, naye nze obulamu bwange byensinga okwagala. Ate ekyo ekintu kireetebwa na munno gw'oli naye. Munno mubuuze, mugambe, "Baby, nzize tunyumirwe ffembi, biki by'osinga okwagala nga muli mu kazannyo kano, by'osinga okunyumirwa oba bye wandiyagadde nkole?" Munno era ajja kugamba nti, "Kwata wano, akyusa wano, nuuna ku bbeere." Tajja kusirika. Kati abaagendanga eri embalala bo ne bayiga ti, "Okay, osooka kubeera wano n'osaagiriramu ya lusaago, bw'okuba ku ntiisa katono bw'odda bw'otambuza ensonga, bw'okuba ku ntiisa bw'odda, bw'okuba ku ntiisa." Tiye bwe bakola. Kwegamba omwami naye bwe yatuukanga eyo n'ayigayo ekyo, kwe kuleeta eno ewaffe ne bava kuzima ŋŋwenu. Naye kati bw'osanga abantu abamu bo tebaawula nti ekintu ekyo olw'ekyembalala ak'embalala tera olina kagenda mpola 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 mpola. Naye abaami baffe ye oluba okutandika n'atandikirawo. Si buli mukazi nti ayina amazzi ago amangi. Mulimu abalina agasaanidde amatono, mulimu abagalina naye ng'abantu bazaabeera nago bazaabeera nabo tebamukubangako k'embalala, nga yamanyiirwa kusoggolwa busoggolwa oba nga yamanyiira kusimwa busimwa. N'olwekyo ekintu ekyo aba yeetaaga kuyiga buyizi, abe ng'ayiga kiyige. Kati gwe bw'oba ng'okimanyi, gwe omwami oba gwe omukyala, munno muyambe, omuyigirize, omugambe, "Baby, byokola byonna nsiima, naye oba kinaakunyiiza onsonyiwe nti mbadde njagala nnyo eyo munda singa togendayo nnyo, obeerako wano wagguluggulu, nze wagguluggulu, kale eri wagguluggulu ne wakatikkati, nze baby nze nsinga okwagala. Menya engalo ziveemu n'ebinuuko, zimenye, bwe ziba kuzinuuna zinuune, owulire nga wononye akagalo." Omwagalwa wo naye amanye ti omukyala ono si wa akazannyo ke tekabeera munda, kabeera ku ngulugulu oba wakati, oba kitegeera. Ate n'omuntu abeera wakatikkati ne waggulu kimutwalira akabanga okumala amangu. Naye abaami baffe mwagala okugenda munda, eyo munda gye mugenda teri teri kiriyo. Wookya nnyo, wookya, wagenda kwokya, wagenda kukubabula. Kati wawanaakubabula okakkana ng'ekintu okitadde. Twalirizako ku budde mpola mpola. Kale ak'embalala ako keetaaga naawe ng'omanyi okukakozesa, omanyi okukakuba. Abatakakuba mmwe mulumya abakyala. N'owulira ng'omukyala agamba, "Nze saagala ak'embalala, ak'embalala kannuma." Ate n'agamba nti, "Ha, nina gye nagendako, omusajja yaleeta ak'embalala, nali sikirabangako, nafukumuka taapu nesukulukuka, nali sibirabangako." Oba okitegedde, kiva ku mumanyi wa kintu ekyo. Sijja bagamba nti kalungi oba kabi, kandibadde kalungi ku muntu amanyi engeri gye bakakubamu, era kandibadde kalungi ku muntu ayina amazzi amangi, era kandibadde kalungi okuyigiriza ono atakamanyi. Okuyiga tekugaana, ate okuyiga tekuggwayo. Leka kwefuula nti nze ndi mukyala mukulu, sibimanyi, tebabinkolangako. Omufunye akaagala, mugambe, "Baby, kawulira bakanyumya, naye munnaye sikamanyi, nze kanjigirize." Kati ate naawe akamanyi ono mutandike, manya nti mwana muto atalina mannyo, omutandisa na njuba. Toyinza muwa ekiriba ekyeggi kyayinza okukirya, tasobola, kuba omwana atandika butandisi kulya bijja mutuga aze balance. Era olina musookereza ku njuba, ate ng'ogiyeemuko ku tuzzi, naye nga egonze bulungi, erimu ku tuzzi, oba otaddemuko kasupu oba kakyennyanja oba kanyama. Okwata enjuba eno nga ogigose bulungi, erimu otuzzi, omwana omuwuuse, kubanga emimiro gye gikyali mito, tannasobola kulya ki kiriba kya ggi. Kati ye mukyala ono gw'oyigirizaako embalala tebakimukolangako, leka kuleeta speed y'abali abalya ennyama abagaaya muwogo. Aa, beera nga ali n'omwana omuto ti ekintu nkimuyigiriza buyigiriza, kimutandisa butandisa, takimanyi. Leka kuleeta byabali bapulo, tajja kunyumirwa era ajja kugamba saagala. Era abamu abakyala abalina amazzi amatonotono agakontola ag'ettosi tetutera nnyo kunyumirwa kakyabali ako. Banange bannaye sijja kubalimba, agange ga tositosi ee tosi. Kaakati eryo ettosi amazzi gabika bingi, okuleka ng'oyagala nkuwa enkali ensusu nsobola omukuwa nange. Abalala nga bamubawa ne muwoza mwana yafukidde nze oli afuka, naye nga akuwadde essusu. Temwawula mazzi nagatali mazzi, buli kimu ne muloba ensi bonna. Nze mbagamba nti amazzi agaddala ne bwe gaba mangi nga gayiika omukyala g'alina, era galina okubaamu akaseera, so si gano amazzi agatukula tukutuku agali eri mu bbanga. Nze oba lwakuba njogeza butamanya, eyo nabagambye okumanya tekuggwayo. Ate nze engeri gye sibakalakata sibalya saawo sibamanyi gaddala. Mmwe abaami ekyo mwe mulina okutuwaako bwino, naye nze ku ndowooza yange entono nze ŋŋamba wadde gamuvaamu munda muli omukyala, galina okubaamu era ekiseerera wadde mangi. Ate nsuubira nti agalimu ekiseerera tegaba na puresha y'amaanyi kutumbeera mu bbanga, era gabaako we gakoma. Nze ku ndowooza yange entono, naye nabagambye okumanya tekuggwayo. Saagala mugambe luli asinga byayogera yogera biki ebyo. Aa, ate mwe abaami mwe musinga okumanya mu kintu ekyo, sijja kubalimba. Naye nga amazzi abakyala tulina agabika bingi, kubanga eriyo abalina ago agayiika obuyisi, agatobya obuliri, agakola gatya, naye ago abamu bajja babakubye kano kambalala. Kati ffe abamu sijja kulimba, mulimu ekikula ekimu nga ne bw'onoomukubaako embalala otya, ago g'oyagala tegajja kujja agatumbiira mu bbanga, wabula ajja kusigaza agaseereza ekisaawe oba agatobya ekisaawe kyonna, naawe omusambi naawe n'otobako akatonotono kyekimala. Ye ga bika bingi, naye ojja kwagala oyo ow'ettosi ng'ojja otandika okukuba kano, tajja kunyumirwa, ajja kuwulira ng'alumwa nga ye ayina gali ate gava mu busuwa muli munda ng'omaze kuyingirako nga katundu kano munda, ate ne galyoka gajja. Ate era bwe gajja go galimu ettosi, gaseerera nga bw'olaba eminyira egiva mu nnyindo, tegalina puleesa eri etumbiira. Abalina ekitone ekyo ekya puleesa etumbiira nandigambye nti mwesiimye, kuba mwe abaami mwe be basinga okwagala, babaagala nnyo. Naye ffe abalimu olutositosi olwo olubumbalumba olwo olukwatira si nnyo. Era ogenda kulaba nga azze waggulu bambi afubye, naye nga nze ndi muli mu ttosi mwe nkontolera. Tusooza tukontola nyabo, tusooza tukontola. Ffe ekikula kyaffe abamu bwe tutyo bwe tuli. Omwami bw'osanga nga mukyala w'ekikula ekyo, manya nti ye si wa wano nnyo, wano obeerawo katono n'oyingirayo. N'abatamanyi naffe mutuyambe mutuyigirize, banaye tuyiga tutyako embalala ako? Okuyiga tekuggwayo. Osanga ffe be tubeera nabo oba oli awo nabo nga tebamanyi, nga tebamanyi kembala, kubanga si ffenna tetwagala bantu b'embala. Bano baganda bano abeddira enseenene, abeddira ebiku, abeddira enkebuka, abeddira enjiibwa, abeddira mpa abaana, baganda bazibu nabo ate ba mulembe gwaffe guno, biri tebabimanyi, bali ku bikoppe, bali ku bikwate. Kati bw'asanga alina amangi ye ng'oyo ayanguyirwa, kubanga asanze kingi, ayanguyirwa, tanoonyeza. Naye mulimu ffe ab'okunoonya obunoonya. Ee, mutuyambe bannange, mutuyigirize. Nange nkyayagala okuyiga. Obadde otya? Nabagambye nti okuyiga tekuggwayo, ate okuyiga tekukoma. Oba okiraba, nze nkyayagala okuyiga. Webaye bannange ananjigiriza ng'atadde awo obukadde bwe nga 5 10, bannange ajja njigirizaako embalala nyabo. Nze Senga Justin Nantume, mbaagala nnyo. Kale ak'embalala manya omuntu gw'okakola akikola ki, omuntu gw'okakola amanyidde ki, amanyidde mukozesa ki. Si ffenna tetukamanyidde, ate abaami abasinga mwenna nammwe temukamanyi bulungi, kakuba mulumya abakyala, ekivamu abakyala ne beetamwa n'agamba saagala. Olaba ate naye oluvannyuma n'asanga ku muntu akategeera ate n'amunyumisisa. Kale n'olwekyo nti mukimanye nti mulimu abakanyumirwa, mulimu abatakanyumirwa. Era kiringa n'amazzi, mulimu abaami abaagala amazzi amangi ennyo ennyo, ate mulimu abatayagala mangi. Mulimu abakyala ab'ebikula ebyo, mulimu n'abaami ab'enkula eyo. Kale ebintu by'okwegatta bibeere mu kukkaanya, omale kubuuza munno nti mukwano ki ky'osinga okunyumirwa kye mba nkola? Munnange ekintu kino eky'okwegatta muli babiri muzze kunyumirwa, si kuzannya nnyo mufune n'ebirabo. Ah, teri birabo, teri kuleka muno ng'omulese omukubi endobo n'avaawo n'owegatta n'omuntu n'ogenda n'omira empeke ng'owulira ofa, n'ofumba amazzi ne weenyiga ng'owulira ofa. Bannange mulimba. Kirala mugende mwekebeza UTI ne infection biruma. UTI eyo eruma nnyo abakyala, UTI eruma nnyo abaami. Era bwe beebaluma ate ne mwejjanjaba ne mutawona bulungi ne mupapa ne muddamu ne mwegatta, tejja kuwona bulungi era ejja kubeeramu ng'ebalemesa mu bintu ebimu. Olubuto olukuvamu olwaleero enkya n'otereera, enkya ne lukuluma, buli lwe mwegatta olumwamu kapeyini n'enkya ekivaamu emera. N'olwekyo nammwe abaami bayisa bubi eyo temusitama ku ttooyi ezo, mumale kufukayo kuyiwayoko ku mazzi tutaase tusobole okutaasa kubanga infection eyo gy'eva oba UTI n'ebirwadde ebirala ebyo bye batugamba abasawo biva na ku mpale zaffe enkadde abakyala ze tutasuula n'andapaati z'abaami ze mutasuula nazo zisobola obubaketi bwe tufukamu tetufumba mazzi tetusaamu jiiki kubwoza kubutukuza nakyo kisobola okutulwaza n'okusutama ku ttooyi ez'olukalu nakyo kisobola okutulwaza. Kale twegaadinga ebintu ebyo tulabe nti tusobola kugenda mu mbeera eyo ey'okufuna ekintu ekyo kuba buli kintu ekikwata munda muno mukanona mugulu sekisi aba afudde ate otuuka ekiseera n'oguba n'osanyalala olw'obulumi bw'olina noba nga tokyawoomerwa musajja yenna naawe omwami bw'otyo bw'oli. Kale ngenda kubeerekereza nze senga.